Kale onako olwaleero ngenda kubeera mpozi nga ate nkolayo ko ka brief summary ku manifesto z'ebibiina ebibiri nga bwe zitambudde bwe bazifulumiza, era nga ngenda kutandika ne manifesto ya NUP, the National Unity Platform, kusinziira nga bwe bategese programs zaabwe 11 program manifesto priority 1 ekinaatandikibwako ddala nga bakakwasibwa obuyinza: restore freedom, constitutionalism and human rights, including gender equity. Bagamba nga bakayingira mu buyinza aba NUP bagenda kuzzaawo eddembe ly'obuntu, okuzzaawo enfuga eya constitution oba enfuga ey'amateeka, wamu n'okuzzaawo eddembe ly'obuntu nga mwe muli ne omwenkanonkano, gender equity, omwenkanonkano mpozza abaami n'abakyala. Oba okitegedde, ekyo kiri ku mwaliriro ogusooka. Manifesto priority number 2, end corruption and wasteful government expenditure. Bagenda kusala ensaasaanya ya gavumenti, bino ebyokwejera byonna ebisibayo biki omuntu omu afuna akawumbi kalamba omwaka omubaka wa parliament, biki byonna bagenda bikendeereza ddala era bakomekereze oba balinye ku nfeete obuli bw'enguzi n'obulyake n'obukenuzi mu ggwanga. Kiri ku mwaliro gwa 2. Omwaliro ogwokusatu kuliko consolidate national unity, rebuild war-borne communities, ate mpozi and eliminate sectarism. Bagamba bagenda kuzza oba okuteekawo okuzza obumu mu ggwanga, national unity, nti bino ebibaddewo abantu beekutuddemu, Banyankole tebakolagana na Baganda, ate Abanyarwanda simanya bali batya egguluwa. Bagenda kuzzaawo obumu mu ggwanga lyonna, oba ontegedde, era bazimbe oba n'okulaakulanya communities ezo ezaayuzibwayuzibwa entalo. Ebitundu byonna ebyataagulwataagulwa entalo bagenda kubeera mpozi nga ate babizimba ku speed ya yiriyiri, era bagamba bagenda na kuggyawo oba kumalawo oba kulwanyisa okwawula n'obusosoze mu mawanga. Obusosoze mu mawanga butwaliramu engaba y'emirimu, engaba y'emirimu eyo nga bw'olaba nti tribes ezimu ziweebwa favor oba ze ziri mu bitongole byonna ebyenjawulo ebya gavumenti. Bagamba ebyo mu nkola eyaabwe tebigenda kubeeramu. Tuli ku manifesto ya National Unity Platform. And then omwaliriro gw'okuna, guarantee equal access to quality public service, clean water, health care, education, energy and public infrastructure. Bagamba nti ku mwaliro gw'okuna bagamba nti bagenda kukakasa nti wabeerawo oba buli kitundu nga kifuna empeereza ennungi, okufuna amazzi amayonjo, ebyobulamu ebirungi, ensoma ennungi, amasannyalaze, gattako n'okuzimba ebizimbe n'enguudo, malwaliro, nguudo, byonna omuntu owa bulijjo ebimuyamba okubeerawo ne bw'aba talina ssente naye ng'asobola okubeera nga yeeyimirizawo nkesa alwadde agenda mu ddwaliro n'ajjanjabwa. Omwana ayagala kusoma, bagenda kuteekawo ensoma ate ey'omulembe nga nnungi ddala. Oba otegedde, amasannyalaze bagatuuse gye galina okutuuka ko n'amazzi amayonjo. Omwaliro gw'okutaano gwa manifesto eno, create 10 million new jobs by 2032, leveling tourism 25.3% and manufacturing 60%, sports and creative economy. Bagamba nti bagenda tondawo emirimu obukadde 10 emirimu emipya omwaka gwa 2032 bwe gunaatuukira, era nga muno mpozi balaba nti bagenda kulinnyisa ebyobulambuzi ebitundu 25 n'obutundutundu 3 ku buli 100, nga emirimu emingi gigenda okubeera, ate emirala gigenda kubeera nga giva mu makolero oba obuyiiya, manufacturing
60%. Then obale ebyemizannyo gatta kompozi ne bagala n'okutondawo economy ey'obuyiiya. Economy bagala bagikulakulanyize nga basinzira ku buyiiya. Kikigwe ky'oyiiya eyo ky'oyina nga ggwe omuntu. Oli muyimbi, owandiika obutabo, osobola okukola engatto, kwegamba ekintu ekyo omulimu ogwosobola okukola mu mutwe nga gwa mutwe gwo gwe bayita creative economy. Mwaliro gw'omukaaga establish a public school feeding program to transform agriculture, ensure food security, enhance education outcomes and support a healthy population. Agamba nti bagenda teekawo essomero nga lya lukale oba nga lya bonna nga lino nno ligenda kubeera nga litambuliza nnyo puroguramu yaalyo ku by'obulimi n'obulunzi, kubanga bakimanyi eggwanga lya Uganda tuyimiriddewo nnyo ku bulimi n'obulunzi. Basobole okubeera nga batendeka abantu okuteekawo emmere. Tuleme kubeera nga tugenda mu time ey'ekyeyambu ate simanya enjala yagudde biki tulina okubeera n'emmere 24/7. Era bagamba nti bagenda kubeera nga essomero lino lyongera okusomesa n'okubangula wamu n'okuwa abantu emmere erina okuliibwa na biki ebikozesebwa mu bulamu okusobola okubeera ne society ennamu oba n'abantu abalamu. Tayagala kukulembera bantu balwadde oba bantu balina bizibu. Omwaliro gw'omusanvu stop land grabbing and guarantee secure land rights for all. Agamba mu gundi ey'omusanvu nti bagenda kukomya ekibba ttaka era buli muntu abeere ng'alina olukusa ku ttaka lye. Ebyo by'okubba ettaka ebyo bagenda bikomya. Mwaliro gw'omunaana empower regional and local governance through real devolution. Wano nno enkola eno eringa nkola ya federo bagenda kuzzaawo obufuzi obuli regional okugeza mu Buganda ng'esobola okwekolera ku bizibu byayo era ne balonda omukiise waabwe abakiikirira waggulu ku local government waggulu ku central government. Nti ojja kwekanga nga either Ssaabasajja asobola olonda oba institution nga ze zironda oba bantu nga be balonda ne bagamba ffe tulonze ono yajja okuba nga atukiikirira. Kati bagambe nti Mpuuga yakiikiridde Buganda waggulu ku lukiiko oluli central era ebisakirwa byonna n'okwekulaakulanya kwa Buganda bina kuyita wa Mpuuga na biki. Mpuuga abiye Buganda ebeerenge erema okukulaakulana olw'abantu baayo bennyini. Teeso erema okukulaakulana olw'abakiise baayo bennyini nga be bagiryamu olukwe. Oba ontegedde? Omwaliro gw'omwenda position the diaspora as a strategic asset and strengthen foreign policy for Uganda's development and competitiveness. Bagamba nti diaspora oba ensi oba amawanga g'e Bulaaya bagenda gikozesa nnyo ng'ekyokulwanyisa okusobola okuteekawo enkolagana ennungi wakati w'ensi ezo eza Bulaaya ne Uganda okusobola okukulaakulanya Uganda n'okubeera ng'evuganya ku mutindo gw'ensi yonna. Omwaliro ogw'ekkumi ensure sustainable management of natural resources and climate resilience including climate change detection, adaptation and mitigation. Bagamba nti natural resources zaffe zonna bagenda ziddamu ate buli awo bazikwasaganye bulungi nnyo. Bino badde batunda golodi eweeru nga bantu babaleebe bamufunamu first family yefunamuko ne bajenoz abatono. Agamba nti ebyo bagenda kubeera nga babimanaginga bulungi nnyo ng'omuntu w'omu kitundu ekyo asobola okufunamu. Omuntu w'omu kitundu ekyo bw'aba nga alina obusobozi obugamba obubidinga nti nange njagala kagolodi abeere ng'alina olukusa olwo n'obusobozi obwo nga ali akikolebwa. Si byagamba nti minerals ziweebe bayindi ziweebe bazungu ziweebe bantu balala. Ebyo babiganye bagamba tebijja kubeera. Ennyingo ey'ekkumi n'emu
transform Uganda into a tech-driven economy through leveraging technology, resources and innovation. Bagamba nti Uganda bagala bagifuule ensi oba eggwanga eritambulira ennyo ku tekinologiya. Eggwanga eritambulira ennyo ku tekinologiya okusobola okubeera nga beeyimirizaawo. Tuve mu bino ebyokusabiriza, simanyi ate kakati ebintu olina kyoyagala, ate simanyi olina kgenda China, ate olina kgenda ayagala Uganda ebeere nga buli kimu esobola okukyekolera wano eno, tekinologiya abeere nga improvinga, nga bitono nnyo bye tujja ebweru. Kubanga wano nga Uganda tulina resources nyingi nnyo. www.kamalfm.com kwoli program music box. Nkomawo mpoza ate ne manifesto eya NRM ebimu ku bitonotono.
tutambula bulungi nnyo webale kubeera mpozi nga tekito kikwasaganya embeera eriete obulamu busanze utatubaayo nga tukikwasaganya mu mbeera yonna eya bulijjo. Tugenze ku manifesto mpozi ate ya NRM. Bano banokoddeko the first 5 NRM points on focus. Zino tugenda yita mu nsonga 5 okusinzira bo ze outlininze ze baagala growing the economy and creating wealth. Baagala bakulaakulanye ebyenfuna ery'eggwanga n'okuteekawo n'okutondawo obugagga. Bino bibaze batambulirako ekyo kibadde mu manifesto yaabwe emirundi n'emirundi. Ekibuzo ne kibeera obugagga bameka abagaggawadde era economy ekyuse oba otegedde. Industrialization bagenda giteeka ku mwanjo, mobilizing households to produce goods and services, okubeera nga bakunga amaka okubeera nga gakola gateekawo empeere eba gatunda goods and services, okutondawo emirimu egyo bwe gityo, okutunda ebyamaguzi gatta kompozi n'empeereza. Investigate in value addition and ensuring high quality produce. Awona tuyali ku nnyingo esooka. Then tugenda ku infrastructure development. Wano nno bagamba okuzimba amalwaliro, enguudo n'ebintu byonna ebyenjawulo. Bagamba mu ekyo ennyingo bagenda n'okubeera nga bongera ku social economic infrastructure access the country egere n'amasannyalaze aga layisi, entambula eya layisi, internet eya layisi, byonna bigwa mu infrastructure development. Ne tugenda ku human development. Baagala omuntu okubeera nga yeekulaakulanya. Muno bagenda kuteekamu reforms in curriculum to produce job. Bagenda kutondawo emirimu egy'enjawulo eri aba creators nga kye baagala omuntu abeere job creator not job seeker. Mu kino nno booli awo okusinza ku curriculum empya nga bwala bagitandiseeko okusomesa ng'omwana asobola okuva mu ssomero nga asobola okwetandikisaawo kya business eyiye so okugenda okunoonya omulimu ogumusasula ensimbi. Talents baagala zirinnyisa nnyo omuli okuzimba ebyemizannyo, infrastructure supporting arts and creatives. Muno mwe muli abayimbi ne bannabakatemba nabo batadde mu manifesto yaabwe okubakulaakulanya. Security and governance. Bagamba nti bagenda kwongera okuwa obukuumi n'obuweereza obulungi, obufuzi obulungi. Muno nno mugenda kubeeramu okugamba nti bagenda kukuuma obulamu bw'abantu n'ebintu byabwe, balwanyise obumenyi bw'amateeka, impunity, combating all threats to our peace and security. Abonna bonna abaagala okutiisatiisa n'okukangakanga abantu abali mu mirembe gyabwe ne security bagenda benganga n'okugyawo ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebitali bituufu. Wano nno balina n'ekibayise regional integration and political federation. Muno mwe muli prosperity, security and fraternity of Africa people. Wano nno babeera nga abafulumyemukko. Ekisinga okunsesa nti political federation bagyagala nnyo ebweru w'eggwanga naye ng'ate mu Uganda mu ggwanga mwongamo tekola. Regional integration baagala babeere nga balina enkolagana ennungi n'amawanga amalala ga Africa. Era baagala Africa ndowooza etambulire ku president omu kye bayise political federation oba ebyo Mwai Museveni agezezzaako bitondawo naye already baakola nabo bagamba nedda. Abali mu East African Community bagamba nedda ekyo tekisoboka kubaawo, ffe tetukyetaaga. Oba ntegedde. Tuli ku Kwemala Radio Diaspora Hit Online Station Program Music Box lunaku lwa Monday. Twali tuyita mu manifesto nga bwe zitambudde zonna ez'abantu aba babiri. Tunatufunye n'ez'abali abalala tujja kubeera nga nazo tuzibawa bulungi nnyo.